Wanjinye. Enyabo. Obubaka obusindise mukwano mpulidde nange message. Bana ene yanziza nnyo tuli wano ne mwami rujja ku interview ne webale nnyo webalire ddala maama. Yegwowenga toza abaana. Yegwowenga toza abaana. Banango wangale mukama akumpera omukisa. Ne yanziza nnyo message njibulidde maama. Ne mwebale kwagala Mariam Uganda. Mugambe rujanga yita mwagala mu bwangi mwambirawo kale nyabo nayenga nange nange siri bulungi bannaye mu ndowooza ako amina kinaziza mwesanyi kale bambi mwebale nnyo byonna byonna kale so ensonga mutusibulire tujja kuba tuwuliziganya mpola mpola yebale kuweereza bubaka ezibwebwe nga toboyogeddeko twagambye ku lw'ebyembeera y'ebyokwerinda omukyalo ono waasula tetujja kwogera nnyo bya ssente kuba twategeddeko nti vidiyo ze tuzze tukola zirabibwa paka ewali abantu abamwetolodde bonna bajja gyali tukulabye so mu mbeera bw'etyo ali tujja kuba nga twogera misaala naye tujja kuba nga tusonga ku bintu ebyo ebyenjawulo tugambe nti omwami gundi okusinziira egindi wagula engatto omukyalo ono w'e Tanzania wagula engatto gundi wasasula emwezi gw'ennyumba n'ebigwa mu kkowe eryo tujja kuba nga byonna tubisosotola maasaawo nga ssente zammwe zimaze okukola ebyo bezigolaki naddala omwami oyo gwe bayita mbadde simanyi nti waliyo erinnya birungi nga lya mwami omwami birungi wangambye oli mu nsi z'ebweru y'amerika bannaye nkwagala nnyo webale nnyo webalire ddala obubaka bwange bwatuuse emitwalo gyange giijo nonsuubiza nti rujja bw'atagenda togende mu kyalo ogenda ddi bannaye mwami rujja azze olwaleero tuli ku interview ndozo interview ya kuteekateeka kifaananyi kubalaga nti munnammwe bwati wafaanana then irana kubategeeza nti Masaka gye tulaga kye kibadde kikulu kya interview eno muteekateeka bwetyo atubeebaza tubeebaliza ddala mwenna mwenna abakola ebyenjawulo social properties ate kati beebali waggulu eyo y'ensonga lwaki tusobola okuba nga tutuuka ku bantu weebati so tubeebaza mwebali kubanga mutambula naffe bano bagula ebintu ebiku kozeko oyina entebe owuliro zikoyo yagala ndala nga zikyali mu mbeera nnungi noonya abasozo properties oyina emmotoka ogikoye oyina polotiyo oyina ettaka oyina biki byonna ebiri mu kkowa eryityo ennamba z'essimu nga woozirabaawo y'ensonga bera basobola okuba nga bakikwasaganya bulungi nnyo then n'omukyala Mariam Masa mukyala muyimbi mukyala muzadde ensonga z'abaana azitegeera bulungi era zimukwatako nnyo YouTube channel ye Mariam for Children era naye osobola okubeera nga omunoonya akonze lujja kale Mariam Uganda awo wennyini nga okuba ne ku ssimu Unzijukira ngo ngamba nga twakateeka yo program nti owaye simu yange kuva ku macha paka kiro sibevuga abantu bankubira abantu bampereza obaka abantu bansasira so ko tuisemu ku mbera ye simu yonenge yo kwataganya mu nabantu bamukasira nga tumaze program e banange nkwataganye bulungi nabantu bange mwebale nyo mwebalire dala abantu bange simu techatula esimu ebera kwegamba ebera bize Nsubire ne wendi mpulira nagaziye buli buddakika buli ddakika nkubirwa amasimu ngasiga wano Uganda ekyo nkyebaliza mukama bannange mwebale nnyo mwebalire ddala bantu b'ebweru Canada, Sudan, America, Djibouti, Kenya bannange abantu be Kenya mbagala nnyo mwebalire ddala mwebale kunjagala kubanga kino nali si kisuubira ennaku yambadde ku mutima egenda okulaba abaana naye nga sina wenzijja sina wentandikira ne kati okulanga mumpe essanyu nzimbye mu olwaleero bannaye bukyanva bweru bale sigendangako Kampala olwaleero ngezeke Kampala n'ekyemmanyi mwe abali eyo benda babandaba ku kamera bannaye mukola kyamaanyi mwebale nnyo mwebalidda sina kyakubawa sina bwe nnaabeebaza naye mukama ono nsaba y'aba abankwatira bakwatire ekkubo eddungi emikisa emirungi nange neeyongere byonna mukama siwali kirema mukama so abantu kikibimu bye badde bakuteekerateekera mu masimu gaabwe omwo badde balina kike bakuweerezaayo koba just bakomye kukunyumizaamu nakukusaasira busaasizi teri muntu ansaasidde nga tampadde teri muntu yakubye essimu nga tasindise ekyo nkyebaza mukama mpulira mbu wabeerayo abafere mu tunaakulimba kuli nsindiseeko naye yange mukyalani oli wangabi
kuba yangamba mukyala manyani wangabi banange linya linera bidde kimanyo oli wa ali Sudan oli wa mukisa maama nkwagala nnyo kuba wangamba emyaka tujenkanya nabana ngabwe nagana lwao kuzala nawe wangamba kyecho naye kati oli maama wange mfunye ba mama aba anzala nowe Sudan kuba omukisa gwe yampa ekintu kiyantandikirawo ekyatandika ku simu okuva ku olwo tesirikanga maama kyoba omanya maama wange omulungi nkwagala nnyo era nkwagala nga bwangambye onjagaliza Sudan nzije nsaba mukama atuwe omukisa mukama ankwatireko osobole okunsenze Sudan kuba kati ate sikyalowooza Dubai ekyo kyomu kimanyi olowooza wakati abawalabu kati bantami njagala bazungu Soko tubuulire abantu bano mubaka bakuweereza badde bakuwa kugula passport kwatu wakoma tulaje nafuna passport yes. Na baina mirimu batuwe tugende tukole kucheyo babadde bakuwa bubaka bwa kolachi kugula passport kolachi bonna bangamba sokola ba abaana ne maama tewali yangambye nti sente zenkuwadde gendo ogule passport okujjako mukyalo ono buyamala okumpa emitwalo ataano nenga jjako nga nambuulira ate kiro sawa mukaga yanyongedde za passport emitwala ana mama nkwebaza nnyo neka kamireko wadde ndi mu kamera mama wangu mulungi webale kwagala Mariam Uganda webale kumberera webale kunzala bale kumala konna kubanna aliyese mwamiru jana lintuso okwetta nganemeredwa mwami nga sina ndaba kalo ekyokulya nga kina ninge birozo wegende kubana ne mama nga sibikwatagana YouTube eno bwagikola yatambula mu kika abali wane Kampala abeeyita abekika kyange ne bagitambuza ku kyalo kati maama akimanyi ndi mu Kampala nesimukubiranga kasimu tandabanga naye awulira banange muwalawo akabira ku social media baamukuba yajja talina kyayambadde kale nebaza mukyalo oyo kuba yangumiza kati nebwe ngenda mukyalo ngenda kuzimba mbe nga miliyoni maama wange nkwagala nkwagala nnyo kyoba omanya nesi nakye nyinza kuwa mukama kuba wangambye oli mukyala musiraamu era wansuubiza obusiraamu nongamba nywerere mbusiraamu kenanywereramu ojja kunkolera byonna byenjagala nongamba masala n'omusajja nja mufuna omusiraamu esepo ku myaka gyo nange natidde nkyasaalizaawo omuntu Ayo ye Mariam Uganda mukimanyi nti tusinkana wabeerawo okusanyuka weebitu wadde tubeera n'ebizibu byaffe naye tubiteekete twagala ki? Twagala kumanya space n'ekaddiya. Mbuulira twogedde ku kyokulaba maama buli omu kyakulembeza. So ndowooza tutere tukole enteekateeka ebintu byo wabiguze kuba ggwe waŋŋamba oyagala ogenda olaba maama ng'olina ky'omulaga abaana nga balina kye bayigira wandaga ekkooti ya taata olwedde nga yo weeri n'enteekateeka egenda bbeetya. Enteekateeka ssebo olwaleero mbadde mu kibuga abakyala abo mbaagala nnyo enteekateeka gye banteekerateekera ssebo nguze egomeseza maama bbiri ku mitwalo enena zino eza layisi naye sinagula kiwuzi sirina kagato sirina kasawo naye nguze egomesi abaana badde saagadde nnyo kugenda kubanga abaana bagenda kusoma mukyala omukyala mpereza ssente sikale simanyi nsi gyavudde naye ngambye ngenda kuwa ssente ogulira abaana engatto naye engatto nziguze mivumba mitwalo esatu emigogo esatu nzirina n'obusawo bw'abaana obw'okusoma maama webale nnyo webalire eddala obubaka bwo bwantuuse era ndi musanyufu mwebale kwola abaana bange kati ntegedde abaana bange bagenda kusoma kikulu nnyo bagenda kusoma kuba bamanyiddwa maama wabwe ku YouTube yamwakola erinnya so awo wennyini Mariam mukyala Mariam njagala okumanya katono nnyo buli muntu yenna alina kye yakoledde Mariam mu nteekateeka eno empya gye tugendako okulaba ntusinkana abantu e Masaka kozi kati nkiraba naye yennyini akyewulira mwamuwadde amaanyi buli muntu tujja kubeerawo tugambe nti omukyere guno gw'olaba gwavudde Sweden tugambe nti engatto zino z'olaba zaavudde w'omukyala gundi gundi eno gy'olaba yavudde waagundi ku kaseera weekati oba mu pulogulaamu ete tugenda kumenya nnyo miwendo gya ssente gye mwamuwadde olw'ensonga y'ebyokwerinda ekifo kino gye ntera omumusanga security si nnungi n'abantu abamwetoolodde siina mumativu nze nga atuuka waali kumanya nti asooba seefu bwe tuba tugambye nti gundi yampaddeyo weziti gundi yampaddeyo weziti gundi yampaddeyo weziti so buli omu ne ssente ze n'obubaka bwe wamuwadde tugenda kubeera ng'ate tukwegamba ajja kubeebaliza wali mu maaso ng'alina kyatuuseeko ng'ate kirabwako so tubasuubiza mu nteekateeka yeeta ajja kuba ng'ayibakolera naye ku pulogulaamu y'olwaleero temujja kuba mukyabakola kubanja gadde mumanye kikyaliko
era mumulabye nti yafuuse hajja tyanyirira kakaya keeru n'ekitete ikyo ekiriko si we kirima esebo kyekyalagirwa era nga ndaba nga kati Masaka gwe tuweolekera kati muwunya awunya Masaka tutanze nga nsala njala kyakabi baana mmwe abaana banjagadde abaana banjagala banaye abaana basindise emmeseji ng'ekyo kivuddewo ekyokumpa nakafuna abaana bana abankonekitinga nga ŋŋenda mu nnyumba ezo zennyini omwe yasooka ali Saudi yayitira ku gwe manya ali Dubai yayitidde ku gwe omulala ali Bambi maama wange omulungi owe Saudi nkwagala nnyo wanteesereza era wandabye nga njagala okukola ku myaka gyange wansiimye wanjagaliza famire gy'olimu naye Saudi eyo nekengerayo bali abalabu gye nava balina abantu mu Saudi Djibouti Gwindi America na wano bayitawo Abu Dhabi omukyala mu Palestine we Palestine kati wawo chovola nagamba Omani bikwatagana ne nze gwe mulaba nga ndi mu kamera wano banteeka ku kamera yewaabwe ndi ku butambi lwa kuba luwalabu temuyinza kubimanya nenga nange nga bwe ndi ku YouTube mu Uganda nabo nasigala ngo YouTube wa chovola nge nsiza abawalabu nzera likirira omuwalabu bonna yomu kati bwalaba nga bwe tuli wano ku YouTube n'okasindikira muno nawe bwe beekola bannaye muna Uganda bwati yakola bwati bansibako ebintu bye simanyi nga tebaali banjagala baina ebintu bye bankonjera nga nvuddeyo olw'empaka kirabika singa nzira mu Omani side yewo abantu abo basobola okunkola ekikyamu kuba ndi ku YouTube zaabwe nze neewulirako nze kennyini nga bantadde ku kamera njogera byonna bye nayogera ku poliisi olunaku lwe bangulira etikiti kati lwaki saagala buwalabu yes, mbadde sikyagala kudda era abampa amagezi nti todda mu bantu abo babi ndaba nga balinga balina kye bantaasa awo wennyini waliwo okwogerezeganya okwazze mu mbeera nga tumaze okubeera nga tukola puloguraamu eri eriyo abantu ab'enjawulo abanyolerwa ne basalawo okuddukirawo okuwa ekirowoozo ky'okubeegattako mu mbeera yeemu etwanyumyamu nze naawe n'ongamba nti oyagala nnyo otambulire mu kampuni simanyi oba otero kibagamba abakugamba era we Dubai yangambye sitawaana Dubai tewali kampuni batambulanga bo so mu mbeera yeemu ne tufunayo ate abalala baagambye ndowooza nti tewali zzeeyo bangi ku bintu bino ebisatu tewali zzeeyo buwalabu gwe wetaaga kampuni ate wali yalina omulimu nga yali yagadde ojjomugatakobnga buconnectin just era bansaba passipooti gisindika sinatawanya passipooti ya kati nga bwe mmanyi nti omukisolowooza bawendowoozayo wakati wange olw'obutaba wa passipooti baganda bange ne banyina ze temunyiiga passipooti eno sinnagigaba lwa nsonga nkyalinayo omukisa gw'abazadde kamaliriza abazadde nga bwe mwangambye nti ekyabazadde kirala n'ekyokutuwa passipooti kirala bannanga omukisa ogusooka guba gwa muzadde kansokeko maka maama andereko tata andereko empewo z'ekikazi nfuweko kati oluvannyuma mkuterera nange ntandika okuba banaye mbadde nauba temuganti mbadde muntu nakola interview wano nga sibitegeera nga nkankana bweni ne kati mukumanyira n'okubeerako mba n'abaana bange nange nembasala kulwala nendaba akagweya akaguba n'enkunyanja kujjanjiddwako omukisa omukisa manyi guva mbazadde nsaba mukisa kugenda kugufuna mbazadde abazadde bali kye banangamba mwana waffe kuba nze ndi mwana omu kanchi balenti nze omu nze maama nze taata nze maka maama waatali manya nze we siri maama tabeerawo era nsobera nina kenyinza okuyisawo nti nenaku ezo muzeeyi taata mukyakazi emyaka gyanye nga bondaba naye yagisala kati baamukwata kafyu naye baakuba ku ssimu yeeri gy'embeera bantegeeze nti muzeeyi ali ku poliisi baagala kkumi n'egi naye nga siriiko naye ate ekyo ne kinyamba naye nga kasita nange sabadde wabalala babikole ki kati kitegeeza nze famire nina okulabirira abantu abo bonna kati engeri gye nadde ntambuddeko nga nsobola obbayamba nga era baŋŋamba kizibu kino nga nkasindika kati nina kumala kubanoonyaamu bagamba ki bamaama maama natambula nafuna obuzibu ebuti naye gwe ogamba otya njagala kuddayo kuba eddoboozi erinaava naye ate nyina gye nja okuwakanya ayinza oga ntoddirayo ddala ate nyinza omugamba sukaali gw'onoonya ono omuggyawo kuba eddagala lyaliko puleesa afuna eddagala buli mwezi lya oteekayo akasente wadde lya gavumenti ne tulina ke tuwaayo kati ekyo nsobola kimunoonyonzanga era bwe yali anga togenda ojja kufa njagala ofuna endowoozayo eri omuntu oyo akulaba singa omuntu akeera enkya n'ateekawo oba emitendera oba n'akukwata ku mukono okulaba ng'ofuna bizinensi wano
nagamba todda ku kyeyo ate nga twakoma okukola ng'olaga nti ekyeyo oyagala okuddayo okusalawo okwo kuli kiku ekyo awo kiri mirundi ebiri waliwo bizinensi ate esituseemu ero niwabawo ne ka bizinensi kati essente ffe abakuba ekyeyo badooni baanamu abali eyo bakadama bannange wadde erinnya eryo balivuma nerikozi lya ssente ssente y'ekyeyo banaye mu nsasiro gyogera ssente y'ekyeyo enyuma etya wane Uganda nayo manyingiza emitwalo egi buli lunaku okugenda okuziba nga nyigiriza nnyo nsobola okuzibya n'akasambu nga nkekereza kwegamba ekitutwala ku kyeyo tetwejalabya kati omusajja ogosanza nsala enjala mu kiyumba ky'omuwalabu taliimu nsobola okusomesa abaana ku YouTube okwo ne bategeera nti Uganda mugigamba nti zaabu naye Uganda nnaku bolabo waka akayipenso okaagala bolabo wemimwojagala kati yali savings kati yali muwalabu batugamba buli lunaku tufuna emitwalo egi bakuba bagituwa mwezi kati emitwalo egyo sikwatako nze sina kengula mbuwalabu bizigo mpale kalega kuba sio si kya buve byonna babituwa kulya kunywa kwebaka kati kano kajalumu nze kenalinwani nati banyongezemu miliyoni wadenge minimum mitono ebampeyo miliyoni nange mu 8 nvemu kati miliyoni eyo bajimpa njisevinga kwa account ate kitali wano ku mulimo ka business kati nsobola okubanga kale wado yangambye kibanene tekawe nsawemu wano tumonde wano tuchi mutufune we kulungulira mu Uganda no malo mwaka nga tokutte miliyoni oyagala kuddayo miliyoni eri ensika kubate baako wadde no bwenji wereze Uganda ngo mwana agenda kufuna ko school fees mitwala 37 jibao ekitali wano kati obusente bunoze ku engeje nakutte ko kiri ndabanga buyinzo ku mune kuluzamu ere myaka ne jiddamu ne jinsala ne njirabika kumazi niwe mbere eri nsala straight ne mbera ledde mu kiyumba ne tunula ano ne tuna mukamu so ensonga yokusigala wantu jimaliriza yenna anayamba mu ndowooza ya Mariam yokusigala Uganda alabika takiinamu ekyo tukifudde clear then mu nsonga endala eya abana ababadde bajjanga bo balaga bayiriredde okuyamba naye nga temugenda yita mu kampuni then nabo baddemu abo siina bwenyinza omuntu anyamba nga sirina sitambulidde mu kampani nambe mujuja na gasasoma neba naye ateka nebaza omwami oli lwakuba simumanyirinya omwami yakunkonektingako manyi kigunda muziki oba erinnya lye lyani ono yerupi bannange rupi kamale kufukamira bannange rupi nkwebaza nnyo taata webale nnyo gwasooka mpologulamu yange yasooka wadde era wangamba munnange yange inzo obutakukolera naye nkwagala nnyo webale nnyo taata webalire ddala kuba gwandage kubo nonga kankusindikire rujja ndabenga naye ayinako wakutuusanza abange baganye kubanga nsubira era musajja atuyangamba nti nafuna mulutu ya yoyo mwami nafuna yo comment 10 naye nga mbebaza nnyo najo zaali nnungi zaali tezimba ne komenti za lujja bannange ndooza buli lunaku zeeyongera buli olukya YouTube yeeyongera bweyongeza oba nange nkubire kala nebyo tubireke nanti nange obonsasuddo ddala bannange njaka kubire Masaka kale banatulaba mu kuwero kamu wali nga tuli kuwero kamu nga tukwata ku lwambalala loji tukiridde esebo banatulabisa ole indicate ekuba tuweta mu lujjeeka ne taata motoka ya feyo nja kusaba driver atuteremu kana akagamba akabeti akagundi akani akana akagamba nti nobwe kwegamba omuntu twala katono nenga katono maama akasima nolwababirie banango lwababirie lwababirie ndwagala nnyo njagenda ndukuba mpaka nga buli mugamba yongeza wetutukawe mayinti wano wano nasomera okateekemu maama kwega maama nebwe kaba katono katya oyo musajja omwe yangambye mayinti wenjo mugamba weyo tuteremu oluyimbo lugamba teguyina buyinike bannange mbabulire omusajja oyo yali mu America eyo yangambye Mariam kinkakaseeko nangamba ndi musajja mugagga nesigabiranga maama negwe mitwalo kinaana okulanga wawadde abazadde mukama akwongere byosinga okwagala naye ompadde amaanyi nangamba nwange olwaleero kantandika okuweereza maama okiwulira nangamba nkwagadde lwakwagala famire yo kale Mariam olw'obudde
Saba abantu abo oyino omufere gwo nyolwa omufere yatakoza ati asoko munyumize ku mufere katono nyonga tubutu muleke bana just tomwogera manya naye mbulira abadagamba munango omwami ankobidwa simu sawa nyanga mazo kuza bugwe baba customer olina ankobire simu nangamba yegwe Mariam mu Uganda ngabayamba bulijjo konze yenze nangamba nti nalabye mbadde ku YouTube yo ne manya ku YouTube nenda banga luja mwakole ekintu ngo sababu yambi kudda yokola oli daiti demu kuyamba nagamba naye kitufu oyagala okutambula konze ndi serious nangamba ntu ngenda ogende Dubai wangamba oyagala Dubai konze je njagalira ddala nambuzo ina passport konze ye nambuzo ina kafana nyika katono nti ye nemugamba kayina ne kananga muntu ye Uganda sina kalalanga kali empute nangamba kuoboleta nangamba nakulabye naye bobo ja kuno ko tugendo jangu nsange mu town tugende ku medical ne jangu ne mitwalo 10 akuyamba sabye 10 ya sabye 10 ne nga bana abalala bangamba wakati wo 18 na no 19 kalenga bangamba 2 kati mu mwamiru jabwe mpulide 10 nga baganda bange bampa Ngozina aha atenge kiruna sembye ngo mchalo na ngamba wangambyo yagala genda bweru erange ana kwegali nsaze one nsala ke 10 ngende ndabe chi ngamba ngamba na sose nankubira ngamba yambali yone mugamba sebo sina bakwambala mbadde wano ne kanyambale ngamba solo kwangu wano sanga wano nze mva ku lwentebe nine motoka ndes nkulekere mu ekifo ojo nsange wano manye ekibuye ne mugamba omuntu gwo yitali busabala sepo saso manene sobolo kuoge ne mugamba taxi ze busabala tozisaze Kampala olo taxi zine sawa simanyo banje funira ombodo basijifu nangamba kati yambala jangu mu town onsangeyo munange seulide transport mulina ngankwate 10 njikuba akasaho kwata yao ne 5 walanga kubanga no mutwalo gwango gwa sikali ogwentambula ngangu jayo nganyangwa mbadde mwangu olusaze inula mpise wano kugundi kumunyonyo wetuse kumunyonyo we munyonyo mwana twali boda twali 10 wetuse munyonyo nensoka ne mukubire simu ne mugatata ndi wano munyonyo ngalabanga yangu yento bana amusanga mugandi wano munyonyo naye ngenda kulinya takisi naye nkusanga wa nangamba oli munyonyo nti nangamba linya ne mugana ngabwe simanyi mu town kitufu nga simanyo ne mugamba nkoze se boda boda yesobola okuntegeria ne tukusanga wa kati munanga awo angambye okumusanga mu town nachusa nagamba wa boda mulete mu kisenyi waboda nansaba omutwalo ne mugamba wa uba era bwento ne mugamba sizirina nze ne nchuso omutwalo ne ngaka ninye takisi ninye wane 13 ntwala wa kusoplaiti bunatuka kusoplaiti mukubire kati munaye mbadde ndi mu takisi kwe kujukira ne ngane heru jalwa chingenda nga simubulide singandwa yeri kwe kukubira nkubulira lugendo ngabwe ndute miete mintu olyansa byechi onzize mu ngamba genda kuba tunonya buyambi nange mutufu made manyi nyambibwa kati bwentuka awe nyini kubwopaka moto kawenta de ku kapaka umusajja mugamba mugamba naye ona ngambye mukisenyi mutufu nga ndaba nange mukisenyi gendaga kati wa bodo no muyita mugamba jangu mugamba naye ngenda musenyi olusimu simu nzigwa ko data kati bwawedde ko jukira ono papa sita de ko bwawedde ko ngambo musajja genda onambu zombo wa boda bayamba nyo nti gwo kubira wa Airtel nyina ke chika konze sebo simu njikebiranga Airtel musajja akuba wa boda akuba kusimu yoli kati bwakuba kusimu yoli mu bamukwata amukwata amugamba nti nze nino mukyala wano gwo gambye okujja mwani gwendeta awo mu kisenyi naye oliruda watutukira musenyi ki omusajja manyicha zemu bwamaze mu amanyi awone tandika okwekengera ate mbadde ngenda nefuna wera bloka gwe nayita luli n'atajja nankubira na ngamba nzija ne mugato jja nafuna lujja era kusaba munana tubadde tugenda ku ki ku interview kati singa lujja takulaba ngoze chinkola bubinja kumala kubuzani lujja kati ntuka wambuza lujjo mubuziza kwanza tengenda mu town ngenda ku medical ne yagadde nokuyaka kati munango wa boda mugamba omusajja oli ayomba yankubidde okuva wano nga sinywedde na chai amuganti aluddeyo laba aludde nze mbadde mbivuddeko naye nkubidde saawa nnya mu tawuni ntuseemu essaawa 5 n'ekitundu kati ate bwamala okuyomba ku simu amugamba mutwale nakasero kitufu nga manyera gye bakola ki gibagirako ki medical omusajja nga ntuli akapicha nga mankutwalira 3 konze nyina 2-5 omusajja akanteekako tutuuka watugambye okututeeka ndaba sinakasero
kale bwe obutasoma kibi kuba badde mu luzungu ate omusajja nganya okujja essimu nanga wano wabi nnyo owa boda nyambi ennyo angaye togeza nojja essimu wana abantu wabi era ne bwoba ne ssente oba tegedde atya kuba oli bwa mugambi nti mutwale nakasero wagenda ku musaayi kwe kutandika okumbuuza ogenda bweru awo baba bitegeera abagezi ne mugambi nanga atovaako ku piki tulindire wano omuki tulinza abasajja bawanuka ku maduuka abo bakkayo banona abali wano batunuulidde oliwo obupoliisipoliisi bumagalala omusajja nangamba manyi ne mugamba kye sivaako ye piki siva ku piki ngomusajja tumulindako nga tumulindako nga tumu omusajja nga ddamu amukubira ku kikaaki sebo tuli wano nga tetukulaba omanyisha amuzeemu amugaye mulekeewo genda mugambye omusajja tondeka wano nzizaayo ngende ku mubalaka nzire busabala nnyimirira wano ongambye sijjayo simu kati gwa boda bwogende simu ngenda jijjayo nkubiraani omusajja nanyamba nnyo mukumulinya nalinye manyi wa boda nokomekeza nangamba nze ndi wa polisi labwe mwesigamako nangamba polisi nti bwe waba tewali mirimu nkwata kapiki kange kanenonya ki ne mwana gwe abantu babidde nnyo abantu wano mu Uganda abaana babanabwe babakaabya amaziga tumulinde musajja nafirwa n'13 n'abivaako tulinda omusajja saa 7 takuba mugamba mukomanyi yo yanyambye ne mugana yo manyi mvuga tugende mu wino none ngatto z'abaana kituufu eno waliyo bidipo tugende mu ngatto omusajja ne tugenda tuba tutuuka mu wino mu jamu musajja n'alemera ku simu yange omukono omusajja n'engatto jijja omusajja bwe tutuusa apakinzeera ku polisi piki ye ne tutambuza bigere tugenda mu ngatto ne tugula bye tugula omusajja n'engatto okwata simu wano wabi mu tawuni muno nga erimu kasawo nkambalidde bwe nti kati muna lumaze nga tugula kati olumaze nga akyuka oli omusajja nga kuba te kuyono oba boda olwajjukira nti ono gwe adayogera naye kati omusajja abadde mugezi n'amugamba munnange nti omuntu nakamba nga sakwata simu ate we mugambye simusanzeewo n'amugamba omuntu agenze kulya mmere njale badde muluma nnyo wabino ebyokumakyambi mugambye sinywadde kyayi n'amugamba agenze kulya mmere naye mulindeko nakamba ate nkuba essimu ye tagikwata n'amubuuza kati oliwa omusajja n'amugamba ate n'akyusa ekitundu ekirala nti ate waliwo omuzikiti gw'abasiraamu mu Kampala mbu gw'amaanyi nnyo n'amugamba olwo nga sinnagenda lujjabadde akugattagatta waya nga anziza eno mu kisenyi anziza wano kati ekisembyeyo akubya essimu n'abuuza omusajja ayambadde ati ayambadde bulungi omusajja n'amugamba wadde oyagala ayambala atya n'amugamba nangamba kwako okwata omuntu wo ne mugamba ssebo wangi nambuuza oyambadde otya ne mugamba ayambadde bulungi nangamba osibyeko akatambaala ne mugamba ssebo nze ndi mukazi mukulu ate ndiwe eddiini nina okwewa ekitiibwa n'eddiina eri gye mbadde musiraamu nangamba awo nsanyusizza kakati oyo mugamba akuleeta ekifo kye mugambye wano manya ku muzikiti nambye omusajja tuli basiru tuvuge nga tuddawa omusajja anvuza okuva mu tawuni paka busaabala nga ntidde ne ngamba we nninyira takisi oba okusala nyinza okufuna nga ngudde mbasifere banoonya omusajja angambye bw'atakujjaako simu yo byonna nabizikira asobole okumaliriza n'obusente bwoba mutuufu kiri ekintu kye balinya abagenda eri erinda bamaka g'abantu bali mu kwoza sirawo nti oba kampani so kati mu mbeera weetyo ndowoozanenda nga abadde mufere so okwewonya abafere bano ndowooza tuyinza okubanga enkola ey'okusisinkana abantu tugireke atasobola kunsinkana busaabala taddamu kunkubira si so batambulire ku mbeera yakuwuliziganya nakwogeraeza buyambi kati oba adayagala kunyamba kuba agambye etikiti ajja gimpa naye ngende ankebera omusaayi bw'aba ayagala kunyamba mu bya tikiti asobole akwasaganye ne lujja amugambe lujja kubanga YouTube kuje yalabye tiyasinze namukubidde lujja mwana bwati ne bwati atambula bwe akunnyonnyole nze bisigadde saasoma kati bino binateka nti saasoma like agambye omwana ono bwe mufera na jawa so mumuteekateeka wetyo buli aina obuyambi obw'enjawulo mu mbeera ya tiketi ebyokutambula ebyo ndowooza twogerezeganye munoonyeeko awo twogerezeganye tumanye embeera eyo engeri gye musobola okuba nga mugikwasaganyamu then we kijja ku bya ssente ebyo muyite nnyo eyo wa Mariam munyumyemu mwogere enteekateeka zammwe biki ekikulu kya byonna ogwaffe gwa kulambulula nsonga mu kamera yaffe eno kugusa nsonga mulabe engeri gye mukwasaganyamu era n'engeri gye muwaayo obuyambi bwammwe olw'obudde mbagamba nti nakwa nga tukwatagana mu pulogulaamu yaffe ate nga tuli Masaka mulabe Mariam enteekateeka gye yakolayo bazadde be bagamba ki awulira atya oluvannyuma lw'okutuukayo kuba kati kyekimuliko the ayagala okuba nga addayo naye atalaba ekikulu kati ekiriwo abantu baamugambye agendeko eka so ye enteekateeka gye tuliko era lwaki tuzze ne tunyumyamu tetugaba wana tusukkawo wano omukyala ali e Kenya eyaŋŋambye oyo abadde ambuuza ku baana bange balina emyaka emeka basomera mu masomero ki
sebo kamera esobola kunyamba ne mulaga abaana esebo nojja kuba nawo balaba ye bya kusoma yangambye bya kusoma no mukyale yangambye okugira bwemba sinatambula nga mu mbeera y'ennyumba nga bwe yagirabye n'embeera gye namugambye okumpa ennyumba e Kampala awo nakulabye mbe nga mpumuliddemu nga nyumba yiye kwebakamu bwebasi sebo nawe nyabo ndoza mwebazeeko kubanga tekikoleka kati bwemba nvudde busabala temba ngenda mu ttawuni oleri eddala liri n'ekyoba omanya aitira kugwe message yajja nti miezi ebiri jijja kuba waluja isebo kali so munteekateeka bwetyo atubeebaza tubeebaliza ddala mwenna abakola ebyenjawulo social properties ate kati beebali waggulu eyo y'ensonga lwaki tusobola okuba nga tutuuka ku bantu webati so tubeebaza mwebali kubanga mutambula naffe bano bagula ebintu ebikozeeko oyina entebe owulira ozikoye oyagala ndala nga zikyali mu mbeera nnungi anoonya aba social properties oyina emmotoka ogikooye oyina polotiyo oyina ettaka oyina biki byonna ebiri mu kkowa yo erityo ennamba z'essimu nga woozirabaawo y'ensonga bera basobola okuba nga bakikwasaganya bulungi nnyo then n'omukyala Mariam Masa mukyala muyimbi mukyala muzadde ensonga z'abaana azitegeera bulungi era zimukwatako nnyo YouTube channel ye Mariam for Children era naye osobola okubeera nga omunoonya konze lujja tukwatagane mu program eddako naddala mu abaana abeesunze ya Mariam tujibasuubiza ng'agenzi lwa ku bazadde be e Masaka ekifo bakiyita batya bakiyita Kiwangala Kanku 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 ah